okukulisizaayo omukwano mwagalwa mukumula makitono nnyo ababale nnyo webalira eddala ekyali mu pulogulaamu omukeeze ensonga mu nsonga mbadde njogerako ebbalibbali awo ne mugana nge Brian Fortune lutambula ali eri ku Sanyuka TV ejyakolera TV zaffe zonna tulina Salam TV, Sanyuka TV ne NBS Always. So mugana ngeoyo Brian Fortune gyakolera eyalulepusa kaakulaba kakantu weekati ng'akaleeta nti katolo maama nti ebitabo bye tebyawera nga yakikuba waawo bano beekuba agaye nti embeera y'obutasoma eno kibonerezo naye katulabe ndina mwami John Bukenya omwogezi w'ekibiina ky'abataasoma mwami John Bukenya twawumuliddemu nga tulabye nti tuyinza okuba tuseseetuka mu kuseseetuka kwaffe nga tulaine katemba waabano n'abataagaliza n'abeeyagaliza mu ssemateeka wa Uganda okufunamu obuweerero biki bye tulina okugyamu era tuteekemu biki weebale nnyo nkulaze nti ssemateeka ono bwe yali akolebwa mu 1995 yatandika ndoza 93 najja paka 95 ne bamufulumya naye abantu abasinga tetwamanya bulungi kigendererwa kya ssemateeka ne tutawaayo birowoozo byaffe oke twawaayo ebirowoozo ebimu naye tetwamanya nti ate ffe bye twagala tebijja kuyitamu kubanga era mu ndoza yali 2023 twagende wa mukulu Ssempeebwa twatwalayo petition yaffe nga twagala okwongera okukyusa mu ssemateeka oyo neera ebyaffe byasuulibwa muki mu kasasiro kubanga byali bibasuuza omugaati bwe baali bapanga ssemateeka wa Uganda okuva mu 2013-15 afulume bapanga mugaati kati lwaki tebaamuyita ssemateeka waabwe anti kakati gwe bakubuzaabuza olwayo bagamba nti ssemateeka ssemateeka agamba ati kesooka akuwa eddembe ly'omuntu asooka naye mmwe njagala obbabuuza lwaki mubuzaabuza eggwanga nze okugula ewange kiro y'ennyama n'omugaati ssemateeka yampa eri eddembe ebyo byabulalu ssemateeka muli kumufu tuli kumufu mu ddembe lyo ssemateeka yangulira emmere ewange yandagirira ebyokulya era njagala ombuulire nti waliwo etteeka wano oba lyosobola okuleeta nti temuli ekibuwe eki kimu ati ssemateeka yagambye muli ekibu kimu ebyo ssemateeka mufu nze sina gwe nenya naye ssemateeka mufu ssemateeka yayonoonye Uganda ssemateeka bwe tunaaba tetuzzeemu mukwatamu kumukyusa mukulu osulawa Kawempe osula Kawempe ate Kawempe muyina ba MP Kawempe ayina ebyalo bimeka ebyalo biyitirivu kaakati buli kyalo okumanya obufu bwa ssemateeka we buli kituusa okufuna omubaka MP akiike mu paalamenti John Bukenya towebula ate babaka kiriza kyenkugamba bwe kiri obawewudde nkugambye Kampala district eweza ababaka abasobandoza mu musanvu naye njagala ombuulire nti omubaka gundi ateesa kino ne kitambula balanisewanyana bali ku byabo bateesa ki kye twagala okumanya nti omubaka we Serere yateesa ekintu wekiti district ya Serere ne kitambula tebikola bano bali mu katemba kumala budde bugende tudde mu kisanja ekirala naye tewaliwo kiyamba muntu wa bulijjo bali ate mukwekubaboka kakati njagala ombulie gwe yamulonda ofuna muki bino byakubuzaabuza ggwanga fe abantu ba bulijjo ssemateeka wa Uganda tulina kye tumufunamu ojja kutereera tetulina kye ate naatereera ddi nja kutereera nga bakyusizza constitution ya Uganda ngezze mu nnimi ennansi ne ssemateeka nga bamukuttemu beebuuze kuffe ssemateeka eyo yennyini erimu ekigambo kye bayita referendum wakalaba referendum mmeka baani anti referendum akomawo mu public wansi njagala ombuulire nti waba kasookedde nga constitution efuluma referendum ssatu zizze kati okiraba naye omubaka omu afuna sente mmeka kakati ebyo byonna bye mulimu kyovudde obazza ssebo ku byalo nkugambye Uganda yes Brian Fortune yagenda kwesimba we wabo yajja kujja yesimbe kubanga kino kye beesimbirawo tekiina mugaso gw'abantu ba bulijjo mugati gwabo bali mukulya nakusiga yes waza John Bukenya sikwatagana na babaka lwaki tebankolera byenjagala olina akasajja ku mutima
Si walwe ya yoga na mbosima ya tuzi mbobu sanja kumtima. Aba sanja abo tebali na aba chiala. Bali mkwe kusana kukuli la familia za abo. Si bitundu evi aba ronda. Ensi eraga wabo tubanga. Ensi olwalero betubanga tituchusiza sematekonu. Tujia kweru maru mange. Ngabu ola ba ensene nebaziteka mchupe eno neru meno neno neru meno. Nezo nanga za akulibwa. Wetugendo kutambulira. Kuleveyo. Tatujia kufa wetuli. Ndaba wo enchuka chuka. Oba na bibiri mu semateka. Uliwa kantu akabadde kanuma. Jebuvudeko. Nga buli ayagala. Yakozesa tukaita kagombe. Akambyulensi. Akambyulensi. Mukulembeze yo gwanga. Ba minister. Yes. Ne boda boda. Police. Yaisize ekiragiro kyayo. Boda. Kudamu kukwata ngo oka. Motoka yo wanobo genda ku airport. Ogena newele mezeka, notumia lidika, nekutuwa lente. Neguolo za banda Uganda. Gwanga mliza nyingi. Ati nida kwenye kwenye kutegeza. Nse banda Uganda amba tunulia ni mbagaya. Hali wachio mbagaya. Teba manye budde. Wanji? Teba manye budde, bora babu. Awo bavuma. Ate nidwa. Tuvuma. Yes, nino kubavuma. Onde tuvuma nyingi. Temu manye budde. Duwachi. Ogena kwa airport. Enyonyi ya samu nana. Oyakala oveka mpala samu samu. Tu manye budde. Tomanyi kuprograminga kubo, wetegeka chingo, jagenda bulaya. Ochitegeke okumala mwezi mulambo ba wiki. Pisera mbiyo sabi demu visa. Yes. Obiono ni namu sawemu. Aba antu obuongo kwa mwebufu. Ate, mwete se kuleve zitaliza mwe. Nzama zima kenyini seta agana mkumi. Luwaji. Kati ogena kunku makochi. Ubulambuwa ino mkuma. Chiyo mkenya. Mukama katonda ya mkuma. Chugochi manyi weka. Mukama katonda ya nkuma. Nebi ya biyo geno kusula abantu wabasa. Era president ya koze bulungi nyo. Atia. Ye ya chiganyi. Ne president ya jira mukonvoy. Narinda. Neba na nebatu sula mukube elimiyala kubango ulia zina akagomba agoba abantu mukubu. Prime minister itawo. Miko nejivuga. Biabu talimu. Bakuba abantu wano. Mkula irida mukama katonda ono mulaba. Tomuzanyira ko. Luchanga ne mmoto keyo bakusutula busu zo jiku tuzamu. Kati esanyo liruwa. Nalaba ko mukungu wa maji. Twala mudwaliro nga asigadde yogu. Webale nyo. Mla yafira munyonyo. Webale nyo. Nga bakusitula busituzo kuteeka mweye yobugombe. Saka bimanyi hivyo. Ali awo aba. Saka. Aneda omanyi mukuru saka. Nja kumukwatako. Akyali musajja muto. Akyali mvubuka muto. Akyali muto. Akola bya mizanyo yo. Tannamanya. Sigama tannamanya. Nekati nze nino muwa omubulira ku nsi bwetambudde kubanga nze nina experience y'eggwanga lino okuva papa eyasooka lwe yajja mu Uganda wano enkaga mwenda nga woli nga ndi musajja mukulu yes nze nasigala awaka nga nkuuma bato bange okay nga bakadde bagenza okulaba papa waliwo ne bajja amini najja ko bote nga ntunula ngolaba ngandaba lule najjana jjako bote nsanvu mwenda ngolaba nonna kuzo mwezi nzijukira zali 11 omwezi ogwo kuna 11 omwezi ogwo kuna epo 19 nsanvu mwenda ala ngantunula kati nze mutufu okuwa egwange ebyokulabirako ebyokulabirako enkula yensi okuvira ddala mu jino jinkaga nkaga mwenda yes. Nokutuuka kati nokena kati olwalero ndaba sente bweziri okusoma tusomyeko nenda bense yongera kutabuka naye musomye ki guidance and counseling etasobola kubajja katebe nekatufu nedda wekiri guidance and counseling yakalombulira omwana nga afulumye ku university mwa de degree ya guidance and counseling agenda kugulewo chembazize mwana atula teziriyo kati ebyo byakubuza abuza ansi mwe mulemedde ku remote za abazungu ezibabuza abuza abana mwe mubakuziza nga tebalina mpisa nemusubira anti bebana agenda basome mpisa ku university byebibonya abonye gwanga bebabaka betuina sajja mukuru bakuwa counseling joni bukenya netaga counseling nakulira mu maka againa mpisa againa dini counseling najifuna kuva mbakadde bange sijisasulira ensi kwe kusana yes. Mumuro wazisi atenjaga lukubulira. Viji nyolo achi semateko ono. Achia ino kuchuka.
omusajja ajjayo obwerere bwe wano nafuka mu studio wano bomukuba kona agenda ku police na akuropa ane bakunona ne bakutima oli nyini de dembedi semateka mwa mununa benyini mwe tuina okuda mtu kyuse semateka abantu tubateke mwe mpisa heddo omwana wo ku kyalo ngabera wa kyalo buliane ko omwana asule kama ocha wano wabazadde beka mwocha erabu abakusanga okole ensobi mukubo ngomuzadde jakukanga vula akuchape mboko ajena waka kulope atena waka bakulope atera bakongere kimope kyali kitegeza aki nti omwana abera wakyalo abera wagwanga abera na ayino kufuna empisa teeta agagano masomo ge babaletedde bana aga counseling counseling dala no sasula si semester adana bana abazadde obwongo bwa bubulike ekikyamu ate jiki obwongo bwa muzadde okumanya nti naffe tuina ekikyamu ku bwongo atende ozoruse era butasoma omwana wajalaga daddy nze nafunye guidance and counseling degree sente mmeka genda osome omwana okusoma guidance and counseling mutwala ayigo kusiba enviiri John Bukenya degree anti kakati okiraba nti webuzibwe mwina okuloza nti diguli yenu kya mugaso nnyo diguli ya guidance and counseling ojaji semi twetwe kupiro yo ogende woli wa P7 ya kusibe mviri akusabe mitwalo mukaga nganze chi counseling cha nchi ine china wa P7 ya siba mutwe akusema mutwe antereze hey. Umsaji aige chalani atunge suit akutungire suit go ina diguli guidance and counseling akatabe kabera kanyenya bwekati obwongo wote bukuwanti wenka kuba muwana musumali kalo okingane katerera zezo digulize musomeseza abana omuzadde tula no mwana wo olabo mwana wo mutese no mwana omanyi abazadde abasinga tuina olukambwe kambwe tata tayoge tata bwayogera chiwedde mama bwayogera tula no mwana omunonyo obwongo bwe yagwa kimanyi nti nokunonyo obwongo bw'omuntu nalyo somo litia no tulawo no manya nti ono musajja oba mukazi ono asobola kukola kino nalyo somo kati oja kusanga abazadde abamunga tebakisobola ngo omuzadde tasobola tasobola kumanya bwongo bwa mwana we asasudde bamulabire songa gwo omuzadde bwo boyina abaana bo awaka tugeza abaana babiri basatu bana obulenzi n'obuwala oinawo Yusufu Kirokwa ye mukulu waabwe n'abaddakaawo otunuulira abaana abo mukuzanya kwabo wana nga bato nomanya nti nono omwana ono olugezigezi olwo ono bw'ataabeere musawo ajja kubeera looya mukuumire mu position yes biri mu lugezigezi lwe lwakulunga kati olabe abaana naddala abalenzi abo beezira kyuma n'okiteeka waka bakipangula ne bakola ki oyo yinginiya oyo yinginiya tomutawanya kumusomesa Napoleon Bonaparte kubanga Uganda talinawo product muyambirawo nomwana ono wendaba wendeta buledio webuli buno butoyi bwa 15 nakapangula nakakola muyambe mu kitone ekyo tokuba to zadde bachapa mu chapa nedda omwana oyo si kirungi omulaga nti kyakoze kirungi kubanga jakwata ate kisinga bona kyakole ki akyonone neto mukuba gwe manya nti omwana oyo kyayagala kyekyo nze njagala okutegeeza nze ndi makanika nina mutamani wange wa myaka 7 naye akuba omupiira gw'emmotoka n'agukuba jeke n'agujjako owemyaka 7 gumulema bulemi kusitula kuzaako naye nga guli agusiseeko nga jeko nati nati ozimuddiriza kubanga ziba z'amaani naye akuba jeke bulungi mu kifo n'anyola jeke n'azisumulango mazo ziddiriza n'agujjako n'aguzaako wali myaka 7 toyinaga bovonya abonya kakati oyo sigenda mugamba musimaya ate agenda kusoma busawu obwongo obwemulaba webuli awo kakati abazadde balemeddwa okuyamba abaana baabwe ensiko ekugize emabe yes mumuloza mwogera oluzungu muli ku WhatsApp biki n'ensi waliwo gapu nnene nnyo abasajja abakyali n'abo balaba mbalaba mumuloza mulwanirira ziddiguli mulwanirira biki bo ku byalo ewaabwe balina ze bayita small scale industries obukolero obutonotono ng'oli ali mu luumu eno bweti naye ayina byafulumya ne bijja e Uganda
Okakasa. Yes. Jine MCP ya jilaba ya basaji ya jetuwe siba. Kumanga nalini nchilabi yeko. Baga amati street yeka mwocha. Kanjo cha street. Kula MCP. Kuruo kuna sawa musambu. MCP ya mwekukubo. Mujiwa. Neba janga baji kunganya. Kunganya. Wale kwa tuwajia MCP munana. Wale tuwajia ukato ni biri. Neba kunganya. Lina baga enda ku street yendala tuchimampari. Kiva kuchi. Nti bayinobu kolero bwabwe. Era government zaabwe. Ziyamba abantu mu bintu ebifaanana bwebi. Abo obukolero obutono bayambibwako. Zensokula. Ne Uganda ani akufaako. Abasajja bali wano ba minister ba MP basiba Bulaya buli dakika. Ne tewali wa MP oba minister yaje yali alobinze kintu bweru nakireeta mu constituency. Tebiriyo. Jebiri. Katolu wa mabadaga baba na abakoda bo mobile money. Tuagala kumaliza programu eno nsonga mu nsonga ayo mkeze mwami John Bukenya. Yeso. Bobola ba. Ngo echa constitution oba semateko mukwatamu. Bichi byolaba ebyangu byinzo kolebwa. Okulabanga tubako ne nkyuka kyuka mu gwanga. Hati nkyuka kyuka okubera mu gwanga. Waliwo obuyinza mu bitongole ebyo. Balekere abali mu buvunaanyizibwa bw'ebifo ebyo bakozesa obuyinza bw'amateeka. Otegeeza ki omusawo bamuleke mu ministry ebyobulamu akozesa obuyinza atutuuseeko bitwagala. Yes. Si bwekiri. Bwekiri. N'olwaleero kati ono aba atambuza kino. Namamu anti ate PS agambye bwati. Bamuchuse. Kajina bayi na watu sene yuno. Aveo. Kakati wanwe wali obuzibu. Jennifer akuteka Kampala atambule. Aveo. President ya gamba anti Jennifer Musi. Yamuletera obutamuwa kalulu Kampala. Ne Jennifer Musi we yabere na mchisanja cha Kampala mabegao. Manyiti Kampala yali ateride. Yali achuse. Kati Jennifer. Enkola je yali akolemu tacha asobola kudda mujikola. Nyokobade mpo atunuya bitunuli. Yati baamunafuya. Baamunafuya. Akole ntondo. Ate mukama we nyine ya munafuya. Si ntondo kati onota andikidawa. Oli kusalamu TV 1. Bosa za kwambu detail. Nga nawo laba ensera ba. Amanyi gakugwamu. Gido no gamu. Why? Ebintu bigan. Sinacha. Kati president yakola jini famusi. Ya mwabia open na agama nti ono Jennifer Musi asibia obalu jegeri. Ya mzee aga kusibia biyaji. Na ya atenga echiale mesa president ya akarubu. Mkampala. Kwari obutamanya balonzi. Nze na wandi kida sekulitale jeno. Nemusaba president mkuno kutambula kwari Mkampala. Njagala omulete wendi. Ngani naba ntwe mituwa reji. Esatu. Abatasoma. Ne emitwale esatu ejo. Nga jonna tegisula mu Kampala. Mulimu ejisula e Wakiso. Yeah. Mulimu ejisula e Mukono. Mulimu neejiri mu Kampala. Okay. Ze district ezirinaanye Kampala. Abantu abo tebasisinkana. Ate abamu nga balondera gye bakolera. Okay. Kati omuntu wayise omukulu ajje. Tazze ate era gwa amaanyi ogajjawa. Ogwamu amaanyi. Wano we wali ekizibu. Okay. President wuta sinka na watasoma. Abaletsa abasudde ba. Hey. John Bukenya. Yes, sir. Sibula mna Uganda tugende. Nsoka okusima arabi ba Salamu TV. Yes, sir. Era nebaza kana akaddeke mtu wayo. Ne tujja ne tuteeka. Kuba John Bukenya olwale Gwanda beyo. Oyinza okulooza nti yenzenze ka. Ne neti sobukadde bw'abantu. Abatalina mukisa. Gujja mu studio wano. Kuogera byenjogera ne babintu ma nzija nandooza z'abantu abali ku ground abasigala ye eri emabega botasobola kulaba essaawa eno baliwo bagambira anti bantumye ziremu n'esimbe yes. Go bakutumye obogere nzije mbogere eno ye ndooza yaabwe gituba tutuusizaako wano ku lutimbe lw'eggwanga ate kyensanyusa nti Salamu TV yawambye ekutaka abantu balaba Salamu TV nadala programu eyo kumakya abantu basimbula okanga tebanagiraba. Nange kenyine sigenda mu nnimiro nga sinaba kugira. So mwekumire ku Salamu TV. Yes, sir. Ye TV
eyensonga nzikiriza nebazi baganda banga abaisilamu yeso bakumya abaana abawala nadala abaisilamu abayine ddiini bakumya abaana abawala munyambala abaana abawala abaisilamu bambala bulungi okusinga bannaffe abalala tugenda kusinza Mukama Katonda nakuna mabwati nakapala akali munda nokalaba kubanga asula ye kimwe kye 10 abaisilamu tebakikola. Okay. Embera yeyo asibulide mu kunyiga kimu kya 10 akuna myo mtu. Programu mukeze nsonga munsonga bwetyo bwetambu. Denko bazanyo bale nyo balire ddala. Ateka ndekene banange bilala bitambule mwabale nyo mwabeda. Chakula musinkane yo. Nako olwalero mwaka twayagadde omwezi tugutandike mukulaba waje tugenda. Era bwe tubadde ne muganda nge John Bukenya. Kwa kizulu tambulo lulu. Banda bilobona. Kalisibu. Obagambe. Yesibu. Ntinja kuyita yo. Kitufu. Mukumu mubere bulunja kumara 10 ampera mwera.